temanyina avudda mawule n'agafuna mu station wali abaddeko n'abantu baabaddeko nabo n'agamba nti bane tamanyi kusoma ebbaluwa ey'oluggwala nti abamanyi okusoma nti bumanyi awo n'akwata mbu pikipiki n'alyoka agenda kakati bali babadde bavaayo mu kanisa ng'abantu bazzeeyo mu kanisa nga bakola ki batudde ogenda okuwulira omusajja ow'amatooke omusuubuzi abadde asibyeko ki asibyeko amatooke kati bamala okusiba amatooke n'alyoka nga kumba amaze okumutema kati ono kwe kujja kumugamba nti mukwate kwe kumukwata omuvubuka mbw agenze kusaba maama we taata we kati bwandoza oba nyinamuzeemu ekitadi kituufu nti simanyi maama wo kwe kumutema kumu amukisa mu nju kulekomu ebisiraani okutta maama wakuzaalira ddala oba nanjaga gye bakozesa omulembe guno yali agamba nnyina nti ekika kyange kiri ludda wa okiwulira kati nnyina ndowooza ebyo ebintu n'abeera ng'oluusi n'atamubuulira kubanga kitaawe yali musajja mu maddi nga bamuyita Epifanio ate naffe kati tukuze nga tetusobola kumya kuba abo bonna bakulu baffe okiwulira kati awo kyekisinzidde mu mutima gwe ebbaluwa eyo gy'agambye ng'ataani amuwandikidde ebbaluwa tiwabaddewo omuntu ebbaluwa mbu kiki yakikoze nga ye yakwagala kugenda kutta mwanyina mama maama we